agava mu parliament ababaka aba parliament babiganye abalweteeka Museveni gabadde aleese okulondera abakulembeze okulembera president alondebwa mu parliament ate ababaka ba parliament nga balondebwa abantu nga bantu tebalina lukusa lulonda president ababaka batlinye mu kyoto olutalo luli eno abagamba nonddala kisoboka John Museveni asaaga kale katutandike tuti ewo eryo kikyamu nnyo ebyobufuzo bifuula ebyenfuna era bwe buzibu bwe tulina n'ekyo kyatandikwawo gavumenti ya NRM ngerowooza bwenejja n'egula obuguzi obululu abantu bajja wano mu paliyamenti oba mubifo ebyobuvunaanyizibwa ereeta bantu abajja nga basuubuzi era kyekizibu ekiri mu paliyamenti kyekizibu ekiri mu gavumenti eza local gavumenti okutuukira ddala ku WLC nti abantu abavunaanyizibwa bandibadde balumirwa ensi yaabwe bagobeganyizibwa abasuubuzi ne babuloka ne babanga batudde ebifo ebyobuvunaanyizibwa eggwanga lino liri mu katyabaga terina bakulembeze kubanga abantu bajja ne basuubula busuubuzi nze mpagira nnyo ekyokuleeta etteeka lino naye ani agenda oditeeka mu nkola tusobola diteeka mu nkola ku gavumenti ya NRM abo boogera boogezi asinga okugula obululu n'okuteeka ssente mu byobululu ate yagamba okuleeta amateeka singa kibadde balina omutima omutuufu bandibadde bajja ebintu byonna ebyokuteeka ssente mu byobululu omukulembeze ozze kuyisa mateeka nakulondoola kati ate zino ssente z'oba oteekamu ezo zempulidenti miliyoni bitaano byaki ffeffena gye tuli eyo buli muntu alowooza kuteekamu ki ssente mu byabululu ffeffena kye tulowooza okuta ebintu byetukola ffe gavumenti olu byetwagala okwogera wano omuntu atuganye n'okuyingiramu ebintu by'okuteekamu ssente naye tusobola butakiteekamu omuntu atalina biliyoni talina kyagenda kuyingira mu kalulu kajja naye nga biliyoni omuntu aziteekamu aba agenda kufuna mmeka era bw'ajja wano byebyo ebizibu byemuwulira nti ate enguzi nti ate kiki abantu banoonya mirimu abakanga lowooza nti ekiri mu paliyamenti kirala nnyo nze njagala ne bwe bagamba nkya etteeka eryo liyise naye ekikulu si kuyisa mateeka ani agenda oditeeka mu nkola nga gavumenti eri mu buyinza yaleeta ebyoggulwa obululu n'okuteeka ssente mu bululu ekitaaliwo ekiteetaagisa abaana abato baakava mu masomero tebalina kibayinza kuyingira abantu ab'obuvunaanyizibwa tebasobola kuyingira mu mbeera eno kati n'osanga abafere nga be bayingidde mu byobufuzi ng'ate kintu kikulu nnyo toyinza kugamba nti ate abantu abafuze bazze nga basuubuzi lwaki ssente tebazimba mafactory ne bagenda ne balunda enkoko ne balunda kola faamu olina aga nti yatadde biliyoni nnya biliyoni ssatu mu kalulu nga gavumenti etunula butunuzi abo bonna aboogera abo nabadde abyogera oyo bali omu nsi bonna bonna balimu ebyo tewali n'omu ayogeza mazima abo bonna nze mbamanyi singa kiba kiteekeddwa mu nkola kiyinza kulegeresinga kitya tekisobola kuteekebwa mu nkola ekyo wishful thinking eno gavumenti tesobola kujja ssente na buyaaye mu kalulu tesobola kujja ssente n'obuyaaye n'okutulugunya abantu ne poliisi n'amagye mu kalulu kubanga kweyimiridde terina bwagazi nekyekolede bantu kintu okujja kubawo 12,000 ne bafuna akalulu ena ffeffe nyininyini era byetulimu eyo so really for the sake of going forward n'okuyamba ensi eno kukyusa gavumenti ya NRM ebyo byonna byebalimba babyakungulu wano bakabira wano era nga bwe babiranga eruwero ne bakabakaba n'abantu ngaate ekiro bakola birala musajja yeewaana mu bumuyeekera toyinza kuyeekera nsi ng'ogitta busi ebyo babalimba atagula sukaali tasobola kuyitamu n'abawolonzi bennyini negye tugenda kakati tuwadde kiki twagala kulya twagala kiki byebiriwo fe tuguze mabaasi tukola masanyalaze tukola nguudo kind of money we are pointing in you can never get it even here kakati ekirina okukolebwa kukyusa gavumenti abantu ne basobalinga tewali kintu kyamagezi kisobola kutereera ebyo byonna balimbalimbamu abo bonna babaliyo mu nsi balimba bulimbi wano waliwo emupya atajja kuteeka ssente mu kalulu abantu bonna bonna ssente bambi bazitereeseeyo zino za kalulu bali ku bunkenke so kikyandibadde kituufu kikyamu nnyo ku bantu abavubuka naddala n'abantu abalina obuvunaanyizibwa abadde civil servant
bamuwa mitwalo nkaaga, bamuwa milioni biri. Kakati abakoledda n'ababbi ababye sente buki mu gavumenti bali eyo bintu bibakola kinefujjo. So ate babiraba bagaye nti waliwo mateeka gagaana ku bribery aga bulijjo, lwakiti balina ogwe baali bakutte. So mulebe kubugumiriza bantu ekirina okukolebwa. Gavumenti eno Katonda yagituwanga kikemo, simanyi weneviira kati baye eyongera kubaya amaanyi. Yeyongera kubaya amaanyi kubanga n'opposition nayo teriiyo. Nayo teriiyo bambi. Ate ffe twogera frankly kuba tetwajja wano kunoonya mirimu. Nayo teriiwo. Bwe bayagala nga bakola opposition yaabwe nga bwe bajagala. Bwe bagira nga bano babatiisatiisa. Bwe babagira nti babayise wa speaker. Babayise waani. Kakati ekigenda maaso nti mukimanyi. Mwe abaana bato mwekabire. There is nothing unless this government has been changed. Ate ono okola ki? Katonda yagituwanga kikemo. Nze kye nalaba. Era osobola n'okafuwala n'ova ku neekuddiini. Ffe abalina abaana abalowooza okufuna abazzukulu. Ky'olaba gwe, what is going on really? Omunaga yatadde biliyoni 3 mu kalulu. Kakati wajja wano bamugamba nti batadde ku budget committee. N'afuuka ensolo. Ibonga yagula akalulu ke. Musuubuzi nga banasubula omuceere mu kikuubo. Ate nga bano babalaba badiso jiso giso bonna gye bali ani gwe baali bakutte be batambula nabo. Waliwo diso atatambula na mugagga bana bana b'amasomero oli kaboda boda abantu baga wanonye eki twagala kyakulya. It would be very ideal nze nandibadde nkiwagira naye tekisobola kukola. Mwe temumanyi kye muliko. Mukyaliwo n'omuseka busesi mu abavubuka. You are wasting time. Mubatamire nga bana Kenya. There's nothing ky'osobola kutereeza wano mu Afrika kati. Ebyo bo balimba bulimbi mbu ate bagenda kuyisa etteeka. Oyo bali omunsi ayisa etteeka ki oyo mumanyi. Erigamba nti gye sente mu kalulu. Kabe Museveni. Kabe ani. Oba okitegeera obululu abantu bagula bugule. Nze nali nganya okuwaayo sukaali eyo atuli golo. Abantu bayagala n'okuba ne bawala bange. Taata wammwe mukodo abantu banteeka mu hall. Abantu bagamba nti tutowayo sukaali tambulya. Naye akalulu kagenda okutuuka bwe bati nga birala. Era sente ewaffe bampita ankomane. Muwala wange yampita yagamba nti ankomane ati mawokota. Ngulya tiketi ngende Nairobi. Kati nali simanyi nti bwe bampita. Naye gwe kiyinza okukiraba ekyo ekigenda mu maaso. There's a big problem. Otherwise banange bwonajja sente mu kalulu ensi eno ejja kutereera. Niyo omuntu amaze okusaga miliyoni z'ebitaano bw'ajja wano ku komiti ayagala ziddeyo kubanga musuubuzi otunze ekibanja kyo n'ettaka lyo abantu bamugejinga waliwo omukwano gwange esijja kukyogere yeyanyiiga tambuza n'okutuuka kakati yali amanyi nti ngenda omuwa miliyoni 5 yesimbewo n'ekiriko yayitamu nintambuuza. Yaga nti omusajja oyo mubi namutuukira kati nga nzijjawa akalulu oteke niye yezifuna nazifuna hiziwe Katonda yamusaasire kakati ajja wano ayinza okuteeseza gwe ng'ekintu kye yali atambuuza even okumbuuza ye yali amanyi nti eziwezire nize nga simanyi nti osobola ziteekamu naye oluvannyuma nange nengamba nga ndaba akalulu kakola ki kagenda. Si kyekyo kyokka waliwo embeera ezigenda kutuyingirako kubanga for instance recently twayise etteeka ly'abali b'ebisiyaga ng'ebiwera abali b'ebisiyaga tebanaba kutuula abali b'ebisiyaga simanyi ku lwaki baagala kulya ebisiyaga in that form that they can break the banks. Now I believe eno si yoregamba ngu toyinza kubeera president wa America nga tebakubulesinze nga togenze mu lukiiko nabo n'okaanya nabo eyo si yore njagala kugikiriza. They can easily penetrate this country and break us the back. You find nga mulina a head of state nga agamba ebisiyaga babirye. You find more than half of parliament
nga sponsored by them kubanga bali na sente mpitirivu sponsored by them osanga abantu underground nga basasanya sente obabuza zino muzijawa muzijawa tebategera nabo totegera nabo yebazija yebazija so aba boku kujja kuvayo nga cabinet ne bagamba bagala kuziregulatinga balina baline balino moyo mulungi naiba nakisobola kubanga boboka bebakozesa sente kusinga nyo president Museveni ye biggest culprit era ye yaleta ekizibu akozesa sente nyingi mukaruru akozesa sente nyingi mukaruru akozesa abantu abawa sente nyingi nyo yatuletera ekizibu singa te yaleta ekizibu abantu bandi badenga babyogerako kule kazi these days obatandise kugenda mu kanisa nawayo million 3 omuntu omunavayo namusinga nawayo million 5 bwatandise kugamba kino kyandifuka kizibu era tena bakulaba ajja kutuuka level agende mu chachi agende ku somero aweyo akawumbi waveyo omuntu omu aweyo obuwumbi bubiri so the faster he runs kulaba ngwe chintu kino chivako the better for this country kubanga chiringa nga abana bali na magezi kubanga ebyo ebyensoma twabiyingiza mu sente abana abayita balino abagende makerere balino kuvira buddo namagunga gayaza centenaries kitovu mu masomeraga gamanya awe basasoro bukade busatu fizi omwana womwavu atenga mugezi mu kategori ya babana basi tachi asobola sawa zino kuvayo wanseri kubanga talina sente talina sente kye kimu no mu politics osanga omuntu ngwa ali talented ali gifted nga talent ye tevayo mu byobufuzi ate ntandise nokubira banga biyingira no mu masomero gano primary schools secondary schools abana batandise kukuba ibipande ibipande simanyi kulwachi government ya president Museveni tali sensitive to such things kubanga uintroducing a culture etasoboke omwana yesimba mu kibiina omwatu labuliro nako ayeta agabe fananyi mu kibiina omwana ye ayesimba mu somero musomero ayeza kutambula mu P1 P2 P3 bulikirasi ne bamwanjura yo nasaba obwa head prefect run nage no kusembule nasaba obwa head prefect ayeta agabe fananyi musomere lyasomeramu ayeta agabe fananyi nalabye nabazadde abamu waliwo we baraga ku TikTok abazadde bavuddeyo awaka ne bagenda kuwagira omwana kusomero kuwagira omwana kusomero ayiso utabagenda kuba karuru abagenda kuba karuru beba na abana basoma kusomero abazadde musoma kusomero eryo izi mpisa ambize ize tuyingiza mu politics zizituletera bizibu omwana omulungi ayande badde ngaafuuka prefect nazimba ekitone kye kyobukulembeze tajja kuvaayo kubanga mwetaaga bifaananyi mwetaaga sente mwetaaga sente ebyo tebijja kuvaayo ekisooka ababireese bennyini be babikola kati bw'ojjawo okugaba amabaasa Museveni oba omulesewa kubanga lulidalaba ne munaddiini ng'amugamba sebo emmotoka yange yafaata akalulu katuuse munaddiini ow'amaanyi ennyo ng'amulaba amugira soba ogamba nti ojjawo politikisi w'essente gavumenti ya NRM oba ogisudde kubanga ebeerawo ku buhandouts ate n'ekirala tosobola kulejuleetinga kyotataddeemu gwe mpa ssente otandika okumpeerako amateeka naye tolina kumpadde gomanyiwa gye nzije sente zange ate n'ekirala kye mulina okumanya nti gavumenti mu byalo tezikyaliyo ku ground twagamba abakulu mu gavumenti tuwe tunaaba tunakendeezaako ku nsaasaanya ya sente tusooke tuempawalinge ze bayita local governments ze zikola emirimu egisinga era ze ziri nearest to the people ne local government toziwadde sente ziri mu kweyiya kati waliwo nkeera bw'osobola kukeera ng'otudde eri kyankwanzi ku musito gw'embuzi ng'otandika kugamba mbu omusito gw'embuzi bw'ogulya n'okkuta n'oleeta ebintu ebitasobola kukola mbu simanyi kakati
chimayi tutandiko kuregulatinga sente chebagerako in sense chikola makuru okukendeza sente ensimbi mu byesente kubakati nabalonzi balonda lwachi walazima no babuza ati omusajja oyo gwe mwalonda ngate mu mukaba nti ati yampa yetano nicha mukirira kuluna kolo ngendo okwekanga nga ncha mukiriza nabantu abalalanga 10 so these people muntu munkola yabwe bali nechiroze echo techali badde kibi naye practical on the ground techisobola kolerawo kubanga kati politics from the word go yali commercialized echo kubiri njagala mbulirawo ekanisa obekerezi obo muzikiti omuntu agenzo sabirawo nawaye ekiwebwayo ekereziya nekigana oba omuzikiri negamba government ya Ghana ababako okuteeka sente munaka sebo zizeyo sente zo buli omwagamba omukama abeere nawe musajja gwagaba kati ono abeere naweta amateeka ge nga baze okulya omucyoma ekyankwanza omusito gw'embuzi naleta amateeka ge mu sente mulekerawo ziga bagamba nti sitaani abeere naawe n'ebirowoozo byebyo bibi teri muntu yali aganye kumuwa ekyokubiri government yo by its standards ya commercializing politics from the word go naye lwakuba nti nobo bano balinawe batoola wagazi kati for example fe tugenda nga tulina fundraisings nga ne president kwali ogenda okulaba president agabyeyo ekipajero kiramba nobuzo nate pajero yajewo olukusa olujigaba okwo si kugulirira munadini aleme kwogerako naye olwokuba nti naffe tubeera batono abasobola okwogera ku bintu ng'ebyo ogenda okwekanga nga kifuuse kalicya so na wano bantu bakiganda waza bagamba ono alya n'oli alya yemmere etambula kati bakizizza mu politics ono alya n'oli alya ye politics atambula kwati tosobola anti enguzi awo weri na yesi ene yogerwako twagala twogere ku nguzi eri ewunya erije bakuwa sente otekewe dwalo lyeruwa ne bakuwa half a trillion nojikuba ku mtwe notaddayo kulabika enguzi eno gye basabira mu supplementary ntikimanyi tusaba enyongereza nosaba 1.8 trillion naye ng'ogiisa ng'atenkera kusoma bajeti noddayo n'osaba endala kakati bajeti twakagisoma naye teweewuunyanga ekimu ku bigendo teesebwako ku first sitting yaffe nga tuvudde mu luwumula nga bagamba the government seeks to borrow bweba te seekinga ku borrowinga ng'egamba nti honorable members we have a coligenda here a coligenda of some ABC trillions kakati fefe nyini tulina okwawula wakati wa politicking ne real discussion leadership discussion okugamba nti ogobe sente mu byobufuzi currently under NRM regime is politicking obutagala sente mu byobufuzi is real leadership era fenna twali badde tukigamba nga tukisomesa ne mu chachi nti mugambe ba bishop bagambe teri munnabyabufuzi akirizibwa kuwaayo bajja kugamba gundi olike kikyamu emasinzi zogono ogabezaawo era nga nze kyensuubira ndi gye bujja gavumenti eyagala kugamba ndi abantu tubaganye okuwaayo gavumenti yerina okuwangayo omutendera buli kyaki ng'owulira nti abakulisitaayo tubawadde n'abakatu kibawadde n'abasiraamu nga bwe bakyetema naye kati okusinziira ku mbeera eriwo eya survival for the fittest nsuubira ebyo tebikola era ababaka baabadde ekyankwanzi beekuba emitima gyabwe oba babadde banyweddemu nga balidde ku musito gw'embuzi oli omubaka n'akireeta ne bagamba the eyes have it in kyankwanzi almost kuba kati kyankwanzi ero baagala gifuula palamenti eyokubiri kyekyali badde kitunulwamu ekyo sebo liruddewo byebyo abiri mu palamenti abadde bakweta teeka mbu eyokukomya okugaba ensimbi mu balonzi mu bululu bivuddeyo byebyo babako bawulidde lomaawa endowooza ye jeno Museveni yennyini yakulembeddemu kino naye agala kuyita mu kino mbokkomya ogaba ensimbi alisewo kiri ekyokulondera pulezidenti mu paalamenti ate nno bamulengedde ne bamugamba ne bamulinya ku bulaki bagamba tekijja kusoboka tulina okulwanira eggwanga lyaffe kale baagala nnyo mwenna dunda namwerera kitafata kumi na mpeera gwensaba bakuumire sivexi.